bayitawo Budongo Island still tukyali kuzo wano we wali amazike nga Fiona bwe yagambye nti gagwa mu kika kya primates kati gano ze primates ezitayina mikira era abasinga obungi ekifo kino bali basinga kukimanyamu nnyo nti nga basinga kumanyamu Zaakayo yafa yes yali y'omu ku abo abaakulira wano yezzike eryasookerawo ddala wano naye bwe yafa yalekawo banne nga bwe mubalaba awo mu background balina amannya ag'enjawulo mulimu Matooke mulimu Aluma mulimu Sani mulimu bakyala ba babiri be yaleka Ruth ne Amina ne mutabani we Shaka era nga bw'ogalaba wano wegeeyagalira island yaago nga galinga abantu nago amazike era nga bwe twagambye okwefaananyirizaako n'empologoma nago gabeera nga famire gabeera wamu naye ekyenjawulo ku mazike nti bwe gatuuka okulwanira obukulembeze mu ggo obukulembeze bwago bulwanira malwanire ne bwe galwana okumala omwaka mulamba naye nga gamala ne gavaamu omukulembeze kati omukulembeze wa wano ayitibwa Aluma yakulembera wano ogwasooka yali Zaakayo ne kugendawo Matooke n'avaawo ebalwana kati Aluma ye kabaka wa wano naye nga n'ekirala ekisinga okusanyusa nti Aluma okufuna obukulembeze bwe abakyala ababiri Ruth ne Amina bakiinamu nnyo omukono so amazike gano yadde Zaakayo yafa gasigala weegali era gasigala nga ekyokuyigirako kinene eri abantu abajja mu kifo kino era nga tusuubira nti gajja kwongera okusitula ekifo kino ekya Wildlife Conservation Education Center Entebbe kati gwe nno munnange alama amazike gano eyo gy'oba otambudde togakuba togatta amazike gafaananya omuntu obutofaali obukola omuntu ebitundu 98 n'obutundu 7 ku 100 so kati awo balabalamu nti gwe omuntu ezzike olisinza ki naye ate lwakubanga nti ebyembi ekyennaku olumu abantu abamu tuyinza okweyisa n'obutatuuka nga amazike gano bwe gakaayana gatuuza meeting tegasobola kwebakanga okkaayana kwago gukyagenda mu maaso gatuula ne gakkaanya kati gwe omuntu atulaba eyo osobola okutuula ne banno ne mukkaanya ye bw'oba otunuulidde osobola okubeera ne banno mu mbeera bw'eti tewali akaayana tewali ayomba buli omu atambula bibye naye ate nga gabeerawo tujja kwongera okutuusaako ebifa ku Zaakayo ezzike abantu lye baali basinga okumanya ennyo wano ku zoo wabula nga mu kaseera kano era lyaziikibwa mu kifo kino kyennyini we lyali kumpi ne we lisula wano wennyini wano ekifo kino Zaakayo we yaziikibwa yafa alina emyaka 54 nga lyezzike eryali lisookedde ddala wano okuleetebwa mu zoo mu myaka egy'olukumi-907 Zaakayo yayita mu lutalo oluli olwali olubi ennyo naye yasavaivinga ebiseera wano yabeeranga nsiko naye yasavaivinga n'abeerawo n'amazike amalala ne gamusangawo wano ku kyalo kye kya Budongo Island esaabo kitukanga era omuntu ensolo zifa yakaddiwa n'afa kubanga ate bwe gabeera mu ttale gangi tegasobola nakweza myaka 54 naye yasobola okugiweza so bino ebimu ku bifaananyi byolaba wano byebyo nga Zaakayo we yabeeranga mu biseera bye byoyinza okugamba nti ebyeddembe wamu ne banne era nga wano byali bifaananyi ebimu ebyasigibwa abaana fingerprints Zaakayo zoyinza okuyita footprints si fingerprints handprints zezino then ne footprints ez'ebigere abaana abayagalanga nnyo Zaakayo bagezako okugamba tukole kijjukizo ki kyetuyinza okugamba nti tulekere Zaakayo bagezako okuteekawo prints zino eziraga ekifo kino basalawo kirekebwe bwe kiti olw'okubanga kati UWEC ekuma butonde bwansi tebayagala kusemintinga ne basalawo bakireke mu nakyo state yakyo so omuntu yanajja ku zoo nga awulira kimukutteko okulinga okuziika okwata ekikoola oba ekimuli n'okiwummuzaawo tebagenda kuteekawo seminti nti bakole entaana ey'omulembe because eno Conservation Education Center buli kintu kirina okusigala nga kiri mu nakyo state yakyo ate nga kirabika bulungi waliwo plan ey'okwongera okuimprovinga ekifo kino naye nga bagenda kukireka mu nakyo state yakyo so wano abaana abato ababadde nga bajja mu zoo ne bagamba tugenda kulaba Zaakayo yafa Zaakayo n'aziikibwa naye ekyomukisa omulungi Zaakayo yaleka omusika Zaakayo omwana we gwe yaleka ye Shaka then ne bakyala ba babiri Ruth ne Amina
ne baganda bwe bali bafaanagana nga bo ate era nga mu kaseera katono nnyo era Zoo egenda kwanveiringa Zakayo the second.